leka wama malo kulaga abantu. So Abagenda Masaka, Masaka Road, jamu mungi. Naburungi nyo. So woma nyo gena Masaka, obango olibweru, oliwabweru wa Uganda, njagala kulengeza ako kukajamu. Taxi ziri nye, basi ziri nye, jamu mungi dala. Ndino wa boda wange specialist, gwetuvugana ye mukibuga Kampala, wano tulichengera, neka jamu okalengera. Obanyimirire mumbalage. Nyimi boda nyimire mumbalage. Kale. Aha. So. Bwatyo. Bwatyo bweyenkana bwatyo jamu. Uri. So. Ah. Zizo zipakinga. Ndoza muziraba. Abensa umbalaba. Abensa umbala baburi omu agenda Mukyalo. Bodo kutwale Masaka eserera ddala. Bobo yagala bodo kutwale Masaka. Enkoko zomu zirabye. Kati mumujja kuddawo. Mugambe nti CRUZ teyabalaze. Banna Masaka bagenda Mukyalo. Kintu kitabuse. Ebisale bidi nye. Ah, basi muzirabye. Aha. Sagala muntu ya nata ataganya muna Masaka. Na agenda Mukyalo. Katuandikira urutu edako. Kajamu mukalaba. Aha. Waboda chokoze chironje nyo. Abavuga speedi. Mulaweka jamu. Kati agende Masaka, ogenda tu kasawa mmeka. Zizi ne Uganda zili sawa 12 nenda chikamuzi hizo. Wane chitundu. Hei, 12 chitundu. Kati owe mbalala, Masaka, ogenda tu kasawa mmeka. Ono yena jamu. Eziveri jamu mungi. Kitegera. Hey. So right under demo center ndabe Masaka Road kiri kitya jamu agenda bakwa atatia so that osimbulo chimanyi tingenda na ye doza mulaba abasirikale bageza ako chebasobola na yegwe anoka jamu kawa kufanya labaneri shortcut gemutero temera muganda wange simanyi na ye genda oyo boda genda okajamu nongero balaga kajamu kana obwangu wako aha botyo gambye kajamu gokanje dala no. So, ebisale byeyongedde. Giri kumitwa actually Masaka ndoza. Rudi babadde bagendera mmeka Masaka? Bade bagendera mu kitundu. Kati baze kumeka. Kati bali ku ebiri kitundu abasingo. Baze ku ebiri kitundu. So, Masaka Road. Moli mu danger. Kale. Awo nja kukoma wona wo. Mbalage ate ekiddako. Kajamu kanji banange jamu mungi.